Abakulu b'amasomero mu ggwanga beetabye mu ttabamiruka waabwe okwezza obuggya ku nzirukanya y'emirimu n'okubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo. Ttabamiruka ono ayendera ku ssomero lya Teso College mu disitulikiti y'e Ssoroti ng'agguddwawo minisita w'ebyenjigiriza eby'amatendekero ag'awaggulu, Dr. JC Muyingo, ssentebe w'ekibiina ekigatta abakulu b'amasomero mu ggwanga ekya Association of Secondary Schools and Teachers of Uganda, Brother Augustine Mugabo, ayambulidde abatagoberera kalenda y'ebyenjigiriza wamu n'ennambika y'ebisomesebwa empya mu bibiina ebya wansi ku mutendera gwa siniya kiyitero wa secondary curriculum. Ggwanga kati abaana be tulina mu siniya 3 be baatandika ne curriculum empya. Kati bw'oba oli mukulu wa ssomero ng'okyali ku nkadde, omwaka ogujja tugenda kubeera n'abayizi bagenda kukola bibuuzo bya siniya ya 4. RSS w'e Ssoroti Peter Parks atabukidde abasomesa ba sayansi, gavumenti yayongeza omusaala okutuuka ku bukadde obuna kyokka nga ne gye buli eno emirimu bakola gadibe ng'aliye ng'embwa etunda omuzigo nga n'abayizi bakyagwa amasomo ga sayansi. I would like to urge you, the teachers, that please try to relate this, try to relate the performance to the salaries you are earning. Minisita Muyingo asinzidde wano n'agugumbula abasomesa abatagoberera ennaku entongole gavumenti z'eragira okugulirawo amasomero wamu n'okuwummulizaako abayizi. Minisita beebazizza olw'amaanyi ge bataddemu okukendeeza obwegugungo mu masomero. Association n'ekibiina ekibagatta kituyambyeko nnyo okulaba nti emirimu gyaffe mu education gitambula bulungi. Temukyawulira ku strike ekoleza abange edda nga batuyambye. Disipulini y'abaana yeeyongedde aye n'abasomesa beeyongedde mu commitment. So tusanyuka tukwebaza n'okwebaza ekibiina kyaffe kya ASU kitukoledde obulungi okulaba nga amasomero ga ssekendule gasigala ku mulamwa. Obufo obw'ebyenjigiriza bw'amasomero g'obwannannyini nga bayita mu kibiina ekibataba ki National Private Education Institution Association basabye gavumenti ebakwasizeewo kalekyulamu empya gye bagamba tebafuukidde akayinja mu ngatto. Basisinkanye okutema empendeezo okulinnyisa omutindo gw'ebyenjigiriza ng'olusoma olufundikira omwaka terunnatandika. Ssentebe waabwe Asadu Kirabira asabye wabeerewo enkola ennungamu ku ngeri gye bayinza okufunamu obubonero obutuufu nga bakwatira wamu n'aba UNEB. Kati tukola tutya okulaba nti tufuna obubonero obutuufu okuva mu masomero obulaga ekyabaana kye bakoze era UNEB monitoring etya okulaba nti obubonero obwo bufuniddwa bwebwo. Kakati ebyo byonna tusaanye twongere okubyekkaanyaako nga ba stakeholders tusobole okuba nti tetutattana byanjigiriza. Mary Babire Kabanda nga yakulira bendobendo lya Masaka ne South Buganda asabye gavumenti ekkiriza amasomero okuweza kompyuta mu nsomesa eno n'abaana akeziwa amasimu. A computer is the pen of today. Ye kalamu, ye kitabo, ye dictionary. Buli kyonna kyoyagala okisanga ku kompyuta. Naye abaana ffe tebazirina. But they are compulsory, abaana balina okusoma. Ismail Mulindwa, kamisona w'amasomero ag'obwannannyini, minisitule y'ebyenjigiriza, yabadde omuganya omukulu ng'asabye abasomesa okubeera obumu. Mbakubirizza okugezaako okukolera owamu. Bwe bakolera owamu, baba n'eddoboozi eddene kituyamba n'okuba nga tusobola okuimplementinga poolisi za gavumenti bulungi nnyo. Joseph Setimba yakusakidde eggulo lino.